Museveni kankubuli olirake na ine buoya galo. Tia! Obude buwe deyo my friend. Abanda mwene wa kujubi sabatia. Ninga tukoli ditata wa mwena tasha. Nga tukoli ditata wa jenu muozi. It is the final channel B in the no. Full figure is more access. Bajo, wasajia mivure, wasajia wakuru. Bonabona batandise okwogeza ebirimi. Entabwe na ya no siye diversion enerabika diversion niye nini waliwa video butambula kati social media buliomunga ye kokola government ya NRM nenga tujukira mubisele bya campaign bano bevavayo nyo okuvumirira Bobi Wine oba people power nga bagamba Uganda yetaga okusechualinga future bana abantu bafuna sente mpitirivu nyo bukadde bibiri bukadde bitano bukadde meka neze tutamanyi muwendo bage na mu state house ni bafuna sente kati bavuddeyo bekubake enfufu bala gobubi obuli mu NRM kati na ye eno je bayita diversion oba nga bagezaako kwekubira mulanga nti banaye omanyi President Museveni yakola rishafao yafulumya cabinet empya abantu abali babatwala dala abali ku NRM secretariat abali babatwala mu kukola ebintu bya campaign ne babakyusa ne baba office endala kitegeeza mu office ezomu mwe bali bafuna akasente bateekamu abantu abalala abatabamanyi kati bagezaako okuleekaana bakasuke sigino nti banaye tukyaliyo mu tuyite naye bujja kuba sijja kugamba nti bujja kuba busiru bayinza okugamba nvumi abakulu kangambe bujja kuba butategeera strategy y'abano bantu okuddamu okubayita kuba ekisooka they had no impact to the vote at all tebalina kye bakola okujjako okubba ssente z'omuwi w'omusolo full figure isima bani bonna babuloga bonna be batwala bali wano mu central region NRM we yasinga okukolera ddala obubi ku mitendera gyonna baji kuba akalulu ekitegeeza sente zonna bana abakulu ze babba mu government oba mu NRM zaafa bufi Museveni kankubuli olirake na ine buoya galo tia obudde buweddeyo my friend abanda bano ne bakujubi sabatia ninga tukoli ditata wa mwena tasha nga tukoli ditata wa jenu muozi nga tukoli ditata wa gwe patience ngo tudeyo muli mu yabu gaga bakopi mwe mwana muli imba nyenjali nzo tulu mama tunenga mwe mwagala bawana buwanyi nga tuwa wani debanga nga tutali teneza tata wa mwe banga bantu bafeba fude mwe temufiri wayo nomu nga tufiridwa bantu mwabamwe balamu silinda za oxygen mwazi subula zijudda wakaziri mu container fetwe nyokeza bisanja fetwe nyokeza kalitusi na yenjagalo barabula wallahi billahi tallahi lumima maugwa agenda singa kutabagaga hey fewe tuli ogenda kusikondoka aluwa kayonga aluwa wowino bulijo tumugamba Tereza Mwowino agula maka Miami. Ba! Kayongo ya genzi. Abagaga adebe panka. Waluo wanabade mnyonya inabuli chikacha motoka. Mukopi. Ba! Kutaka. Tuba sabira lumi mama ugwe akwa atewe na yenari mu position. Yena permanent secretary. Mwena bali mu cabinet. Mwewe tusabira. Kubanga muri bazibu nyo. Mwemele mujiwa deba anaba mwe. Tino simanyale ga kabuto mbo minister. Minister bali omu soli na iba wangu wano tuliba mkua wano lekira okumpi chakonga wano kubira matale njale numa. Buliwe kusanga konvo iyo ne kubira matale sagala matale. Tuefamu hebyo nawe. Tonkubira. Sagala. Sawazino neta agemele. Kutuja malapa nema nemuliba kopi. Abantu batamala balekanya temuulira twavadde mu kalulu buli saa omu tugamba tulinda cabinet tulinda soya lengere tulinda ki madamu na banji omanyi ndi mujasi wo natusinza ba mujasi wonga enjala ennuma nina ba mujasi wonga ndi mulamu
Ninoba mujasu nga ndi mulamu era anva wano ngenda ku president's office oluva wano ngenda ku president's office wali we mujira jira ne yitsimanya ebiti bwa mwakalaba mwava mukyalo envuza zali zibalumambwa mwe olabye ku motoka ejibatambulanga bakuma kati wenna we uli ebinna bila bala badda kugwa kuva kugwobote kuva kugwa amini kuveyo yonna kuchwanda baba kulu togeza no manyira no butibwa tibwa sagala gasia sagala kumanyira na butibwa tibwa mu minister bwa M7 tuli yao bakuwa dopo munoroza kuroza kuwanilo uweza kufa bakulese mu government gasia obadoge na vena mu government chimwali muwagira na Bobi Wine mu katonda bayambe kati muudu ikiza mu seven yabo wadde bifu muwadde muwagira Bobi Wine lwachogenzwa Bobi Wine akuwe mmere eh madamu na mayanja madamu na mayanja atewe mba nyumba madamu babalanda ye mujizani mbali madamu babalanda bambi enjali nzita yenze mujasi wa mwe nga temunnalowoza kuba malaya tebali yonga bali nga tunonya akalulu njagala nnyo lowoze kunze yayimirirawo njagala nnyo madamu otegente oli minister neto inza genda mu wino otyayo oli mutitizi bwagwe otyayo nze ngenda yo wo wino nze nze nyimirirayo ninjogera n'abantu mutemusobola mubera mwekwese mwine ebirwadde mwina sirimu ebibumba muwo mufunya obufumu gende babajjanja bendwadde yefaba bereri mu bantu mutemubera yonze mbera ne fulufiga nashibakato fetubera yo olumala ne mutulabisa we mutu kambuzimu ne mutu yita mwe muti abantu tebabagala abantu tebabagala abantu tebabagala jeno katumba wa mara walabe ngeri je bakuba bakuba ne bakuba ne muwalawo buta kwagala fututambuza bigere tebatukuma gwatambuza kongo ibakuba bakuba jeno katumba muwala wali mutaka bakuba zaisi mantambuza bigere tebankuba tegeza nze gwe bagala mwe baba chawa nyo tudelevo ntibali wedo kuta obata kuta batamu walawo nze wendi jukira nyo muntu wabagaza kugulawo ndi mwe mutia oina tambula na bakumi oina tambula na basirikale ensi abachawa chobwa amuli batitizi fete tuli tetuli wobolooza kulya fetu inosoka fetu gena ni connecting ensi mwe mutia mutambula na basirikale mutia cowards muno ndugena looza kuba malaya kalono tayewa singa tayewa njagala katonda corona kulume tayebwa wanyiziza nnyo no yimirira mu kamera mba abantu bogendo lowoza ko kuwa chifu wipo oli musiru kala akasajja ko kantamye bannange njagala corona akulumira abaana akulumira senga jajja kojja bonna tulabe kubanga gwoyagala nnyo bamalaya genda genda bamalaya bakuwagire genda genda nga nakuwagira tayebwa nga nakuwagala ati kyulesizo nga nayagala ebigambo byo olwaku omuzindalo notandike kuba malaya wanta matayebwa gwe wanta manjagale motoka yo begwa muchinyo begwa kwa accident begwa we gwe yenze King Kong sagala kutumanyira mwana utewana kubintu byenyale moterwana kote bajukira ndoza baba kasuke bweru kati balekana befule important nno balina chebayinzo kubanga balina chebayinzo kola wo obo kutereza obo kushepinge gwanga bana Uganda baba tegera ne ku mulundi kuli mwali mulekanira mbuto zamwe mulina statement yamwe for God and my stomach bano babuloga bano bali nyo ku for God and my stomach yes ebintu bibi ebintu bibi era abo opposition babimanyi baze babyogera ekisinga okuluma ndi bano bali ku opposition naye akasente ke babawa ne kabachusa ebibi ne bagamba anti birungi ensonga ze boogerako oxygen bichi bichi senyigo mukambwe sente zaba vulnerable puwa abani byonna bitufu naye simwe mulino byogera olw'ensonga waliwo ababadde babyogera ebbanga lyonna ng'ate namwe mwabyogerako naye mwe baabawo omugaati gwa bata ne mutandika kuyimba kayimba bread and butter in arema bata bread and butter kati mulaba bata yavaawo mukola strategy empya ate wotegeera nti bano abantu balina na strategy ntufu bakola ekintu kyekimu omulundi gwe gumu basajja mivule namubawa ngandoza basajja mivule yekka yakikoze naye ogendo laba
Full figure chikoze, isima chikoze, ashibakata chikoze. Chitegeza batu zizaka meeting ne bagamba banai. Tudamu tutio kubba government. Katwe change change mu, baja kutuita mu state house. Ah, banenge jebe changamu, mulete bulesi droni, ye inzo bakubemboko kulubuto ne batereza bye wogera. Batonde bacheta agasente. Simanyi gwe chochirowoza akali okuda final channel na ene yongero kujukiza ntino kana maulire gakutusibwako. Dreamline Pictures 256 bakafurubo kube bifananyi. E namba yisi mujola bako oboyogera no mukuru Frank mukubireko olabe chicha inzo kugamba kola booking ya photoshoot, birthday introduction, anything that needs camera work, videography ojja kuba okubira bakuru aba Dreamline Pictures 256. Mu bintu byakusoma ngenda kuba ntumira kuba ntu bano abake Garden Grove College Buddo somero lya kabi. Gwe naali eyo ng'oyagala okukyusa ku ssomero, oyagala okugenda mu ssomero erya kabi, eritegeera embeerazo. N'abayizi mwenna abali ku Cake Garden Grove College Buddo, mbatumiddeko abasomerayo mwenna. Mukulu yangambye mbakoneko. Ndi mundaba nnyo mulaba nnyo da final channel. Mulinga 15 mwenna mbeerawo nga mulaba da final channel. Ekyo nno kirungi. Nange nja kuba mbakoneko wano ne wali. It is the final channel, be in the know. I'm out.